kambayo katono nnyo David Otala ina Serugogo naye yawakireva je drop naye nosanga oguyimbi tegenda kubeera wano gwagwa gusiriwalira ku bantu ebiyimbi genda bikola bisi yabyo banange TikTok nosanga bambi kati bane walo nundi jenala ye Felista nenkaba nze ne wizo yankabizo tomwagala wizo kye yakoze na akuwizo nakabye omanyi baki nakabye wakireva je yangamba munange kireva je yangambye nene ekizibu bajjo abo baganda bange nesi mikwano jange statement ene enkwatako nnyo era namugamba wizo akupositize nagamba mukama amuwo mukisa musabira mukisa wonna bino byogedde neti balinnya ntibalinnya kati mbadde mbaganga ndi ku mavivi munna Uganda funa ekyokuyiga towalananga muntu munno yamba uya tayina tolowooza nti nibono faking obulamu okakola abantu abagenda okugira ku speed nga wamanyi mu public ne bo muntu gwe munalaba yenanga agudde ngamanya atambulira mu fake life public agiraga kirala ate omutima gutegeza ati mbadde nkusaba Alphonse akasente ku office za yakasente tutwale okujaya nti mu rehab sebo tugenda kikola taata president wayogera sigana ne Jimmy Culture tubano Jimmy Culture ne okujaya nti mwebe tuddako okuyamba ani yakabuli muyimbi gwe banne bana Uganda bana abayi mu rehab kola show bana abayimbi bammwe mumpulize bana tusitude tutandikide ku kireba kyembadde agamba kufupa oli bara muyaze we nalege ebisaati bye ngalo zatubira mu diruze za hakola ne bagamba fupa egenda kola sibyogedde wali abyogedde wali kati muna Uganda botoyingira fupa ku lokubiri loko giant mulabidde mutubulire agende mu rehab ne Jimmy Culture mulabidde wonna ku lokubiri okujja jatuva bubyaga monde bindi mulalu kati bongo buli muggulu doza laba Spark TV abalaba TV1 mwana to obusajja obwo bunafuuse bo bukola federation egenda muggulu ate fo tukola federation okufuka international. That's why we play international iPod, international corporate people who are going to represent us in USA. Futuna connection is muna yobongo wabucha liguru ate obongo bwafuka buli international omusajja kubaita big card international twala Canada sina passport ngenda kulijja kunnyonyo Julius yazangambye agenda kuntambuza amawanga gonna kati nzo obongo ate fa bagendo sakira bana Uganda tubawe chikubye njoka timizo butabiteka sky soja tali wanda live simwe wanga nyagali mtu mubitegere fa bagenda to kusaka bana Uganda bali kubanga tulina emikwano Nigeria ero jakunda bakusenye tulina emikwano kakati bo bakyalowoleza musale falowoleza kufuna international money ogenda kogera olulimi manyo oluzungu kati musaka kujira kati muzija kumulamu manyo oli yagala kusaba bema kakati kamba kule baida wefu bachegenda okukola ekisokera ddala fuba egenda kwekola business zaayo tugenda kwetegekera marathons tegeke emipiira tegeke ebivulu nga tubiteeka ku akawunti ya fuba ate nga tuyamba abanakola mu Uganda babulawo ekibiina ekirumirirwa omuntu wa wansi. That's why constitutional fuba everyone asolojebwatako amateeka g'ababbala bo balina kuba association ate okumanya bawumba tutu association zibagamba Abitex ye president wa NPA Tony Sempi ye president wa Ampunet tusako sirike tusana okujija federation ya because ayama waita galo bikisagala kwogera bya kisimu kibagamba ekigasiwa ko bana wanta myembuze ya case naawe ulinga kalika makona bannange mukali binyonyere byogere togera kale sirisi bana isura kwandi mwogezi bana mwogezi wechi nze mwogezi atamanyirwa nze ndi mwogezi atamanyirwa bwe nkunyonya to ulira constitution ya fupa egamba kala asobola okujja n'ebigomesi bye osobola okujja n'ebipale byo noyingira fupa constitution y'ekibiina kya Balamu egamba mulina kuba on associations ebyo bikundi bisikwa by constitution naye ate Balamu musekeredde ti ate oguli eza federate nga tuli bammembeera ti Abitex ye president w'NPA Abitex ajja kunyiga awandika ebbaluwa asoboleyo NPA ejjeemu Tony Sempi agenda kunyiga awandika ebbaluwa asoboleyo Ampunet ekoleki kitegeeza Balamu ali mumpe walinga atasobola naze neunya school fees bazira ate ngekyatujje wa Balamu abadde ayitiriza tusiga ekifaananyi kibi mu public tuwala Balamu baba balabaddiiru ate it's high time bana Uganda okutandika okulowooza bali mukimanyi nti federation esobola okukola ssente nnyingi okusinga Museveni zasobola mukimanyi nti federation erina obusobozi ne twegatta bapromota nga mwatulabye ne tugenda kutegeka omuzannyo bana Uganda mujje mutuwagire ne tukusoloze bukadde 5 ku bukadde obwo 5 ne tugenda tuyambako abalwadde ekirudde bulayani abantu babonaabona zinalabe nga etekwatira mu ggwanga ligenda gafula buli ono banga neddiru mutwe buli ono loloza nga ngenda gende wasale basale kati busente bonna bwakwa bufumu ziraba genda lya ku busente bwa Museveni siraba nga sente ya kisirani ngeri nagiryako nagende wa misa akisema kola nengabira buli mwaka kadde akakadde okusizira nga sasanyizo obukadde 10 buweddewo ne sente nijo wekonde kati nga bola bawo bwendi mukola eyo sente oboji w'ekitiibwa kati omulama gwa fupa sigamba nti sente
kutuloza mu parliament ba government kwekolera tulina amaanyi obwongo nga bwabulabye ba promoter bali mufuba bagenda kuba 100 buli omu aleta idea esobola okukulaakulanya federation yeyo nga n'omuntu agirinako audit ola gyagali bane nabawagidde ku kivulu sente zange zinabagidde ku kivulu zakoze ekintu bane twaguze ebitanda by'ekirundu bane twabayambye okubatira wali bowaho fonna obwongo bwaffe buli naye obwongo bwa bala balowooza balowooza genda wasale balowooza genda mu state house obwongo bwa federation ya FUPA gendo bagamba it's an international brain. That's why we dealt with the international people and the corporate people tukoyo okubeera nga otukano nalokoka zinadda mu bannayuganda olemba limba dempolereza wizo Abitex n'ayomba nze nalokoka ati nakula mu mutima bw'okola ekituufu nkuwaana bw'okola ekikyamusokola kye sikyakola bintu byakabampaane kati wizo gye kyeyakoze okupositika kireva gye kyansanyusiza neŋŋamba olaba wizo asinga ka million ne palaso n'abazadde b'okutegeera kati omuwa credit where you give credit where it is due oluzungu lutuufu kakati genda ogamba ebisaati twamuwonye twawonye ebisiraani bye tweyambudde ekikoligo nga nakusala ente nga mazeso ya kireva gye twawonye ekisiraani kya balamu twawonye ng'omanyi bw'obeera ne balamu abantu bonna akola bango oyagala babajja n'ekibuto bagenda kubba ng'omanyi omuntu alina logo y'obubbi nga mulimu ku feesi kati bw'ogamba eri nayo federation kugambye ate Abitex yennyini yo ne tone sempijja ate bannanyini beno FUPA kati kugambye balamu ali mu mpewo yasomera bwerere bannimambu lekicara naye lekicara waawe kati lekicara so nange bajja ataasoma yakoma mu senior 6 nsobola okugamba nti bunyiize nnyo Abitex nenyiza tone ate bazijjako kiri kyennene ate nga bagaba federation gye mwakoze already kwe bali ku boodi bale mutaliimu ne keti ate balunywa mwalimu balunywa ate babagobangako ema ne balunywa kankitanga zitori yabagoba mu FUPA era bagenda batambuza propaganda ema ne balunywa ate bamambe ndozola bala magakusala babiri ne keti ema ne balunywa ate badde balunywa wankwe ne ema bwero badayirekita bali mu kusiroza kiri ekyebisaati nekituna mu kamera no kituna mu kisaasi bano badayirekita eno mu FUPA eri bamulimba bamubega fe tubane bambego manyi fe tuli bayeekera kati bali tubateeka eri kubega tubateeka eri kutubegera batuleetera ebyama bakitegedde bulungi kati oyo webisatu amugaa tugenda mukuba n'omutamiivu we paka ku ttaka nze we n'abandi mulamu I surrender these hands to God. I will fight until the last man standing. Kubanga balunya yagambye director ne Emma kati baba basikadde balamu na keti bali baba federation kasa wezemu anza kyokula nga bampa dogo kubanga nze logically ndi mugezi nange simanyi magezi gye gava tegaze federation tedi wompewo kati magezi kiko kwa balamu amagezi gempa balamu ne keti ne ba member abali eyo mujje mu kitangala kya FUPA ye federation y'abanaku ye federation y'abantu ba wansi ye federation tabala sente za sale ye federation tabala sente za government ye federation egenda okweta kulira ate bengagga nnyo okimanyi ekisumbwa bannayuganda bo balowooza kuweera tebalowooza tebakisobola creating a new idea okimanyi nga twasitusa Abitex bajje ba Julius tugatudde wano ekivulu kyakuyamba bannaku b'ekkolo tufuna abantu betwalokola sika kawumbi kamu sale sikagaba ate sale asobola okuwa sente soka akawumbi omanyi tulina amaanyi omanyi tuli b'amaanyi nnyo okusinga akawumbi sale katuwa iwe tuli b'amaanyi okusinga obusente batulimbalimba nabo tika fe tugenda somesa mpula manyi wali abawumbi batutu abatategera tugenda basomesa mpula okwetakulira noweetakulira n'ofuna rather than thinking that buli saa tujja kubanga tulya sente za gavumenti era nvumirirwa ekikola ky'okulya sente za gavumenti gwe wenna nga wandyetaaze okwata omukolo gwo nga okwanjula embaga amazaalibwa baby shower kuhinjira n'ebirala bingi nkwanjulira Glosh TV bakafulu b'okuba ebifaananyi n'okwata video era nga wandyetaaze okulanga wamu ne Glosh TV kuba ku namba y'essimu eno noti 75 noti 31 283 tweyunire oleme kwejjusa.